emiranga nebiwobe bisanikidde mitina wano mukusalira omukulu sheh ismael nkaa yavudde mbulamu obwensi olunaku olwajjo kitaro nnyo kitaro ddala ekiri emitiyna miranga miwobe merere abantu banakuwav okuzama olwokuvibwako omuntu womuwendo bwati muggwanga era mudini yobuisramu kale atwmitina b tabadde musajja wamalala abadde mukakamu era bwe twatambulanga naye ekiro mu ddaawa naaga nti njagala kusula mitiiyanaku maca ni naddalasa n'alisuza ewuwo neye kanninnya e takisi ŋŋende neye nga ne bwatuukaku saawa munaana musanvu akuba esimu naaga nti mutaba ni ntuuse omuntu afaana na bw'atyo tugenda mu musaalirwa ebanga lyona jagala kufundikira nebigambo byange nti bashekhe tubere bumu ekituse ku sheekhe waffe nkata esaawa yona allah atuyita tulongose emirimu jyaffe nga allah bwajiza shekhe nkata mu kaseera fena ketubadde tumanyi nti awona naffe saawa yona ekimutuseeko kitutuukako tulongoose tutereze enzikiriza zaffe tuve mubintu ebikyamu tukole ebituufu ebigenda otwogerebwako nga bigenda utusiimisa eri katonda nga shekhe bwabadde tumukoppeko empisa abadde musajja mukulu naye nga buli myaka agifiitingamu tumukoppeko ebitendo byeebibadde birungi byetasobola kubeera nti tusobola esaawa zino okulaba nga tumusiibula mukitiibwa bwekiti ekirala baganda bange abasiramu naddala abawalimu tugwawo tugenda basheke bafe abakulu abadde batukwasa nensonyi bagenze abasinga bali mulenji emu bwe munamanya ekyokukola nemutanyomagana mugenda kutwala omeno mumaaso abakulu batuvuddemu bagenze bazadde bafe naye abasigaddewo tukwate etaala tuberebamazima tugayimirireko mazima gakawa naye ate bwogatuusa ku bantu gakuwanguza nga sheekhe nkata bwabadde abadde eno mu basajja bakulu naye ngaayogera nti kino tekikkirizibwa buno bwe busiraamu naffe bwe tuba tuwangaala tukuyimirira ku mazima obutatagala buli kiseera tunyweze enzikiriza zaffe mu allah alla ajja tumalira alla nga bwali omukasi ddala mukasi yatukakidde embeera eno fena tujiyingiremu okuva lwebabisa esheekhe tetunabakutereera feziwozesaawa kumi nemu nga tuli eno kumacya obwedda ninga atakakasa nti sheekhe mufu era mmaze genda mba muzinga nenkakasa nti shekhi allah mujurud nsaba allah subhanahu wa taala amusonywe shekhe kata mufu naye nsaba allah subhanau wa taala byonna ebimusobyeko ngaomuntu allah bimusonywe

tunulide sheke nkata nizijukire engendo zetubaddemu nga tumuzinga na ndabira dala te tulina manyi tuli banafu nebwomutekako omuzindalo tasobola kukwanukula tutereze embeera zaffe wakati waffe fene allah tusomesa abasiramu nga sheekhe bwakoze tubeere abantu abakakka mubantu tujja batuusaako umesegi bagitegeere naye nga tufiiriddwa nnyo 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 nkubamu ekifaananyi baswahaba baali siivi nga batya amawulire nga nabbi afudde nga bwe tuli sivins amawurire gokufa gwa shekhe waffe mukadde waffe omwagalwa waffe embeera eyo basiramu buli omw aje etegekere nga tumanyi nti ewa allah fenaje tugenda okudda sheekhe tafudde lwamyaka nti gibadde mingi bangi abakubiddwa presia ne bawona era webali naye ekiseera kyekibadde kikoze eki kiweddeko nga kituuse warabuka yakhuluk ma yasha wa yakhtaaru bwatyo allah bwe yasazewo yatonda ate yajjawo naye tugenda kureka mukuroloki nze naawe tugenda kulekaki abantu bano bonna bajulizi abantu bali ku sociol mediya mu unibox zabantu bakaba mazi garwa sheikh

tumusabire ennyo tumuteeke mudduwo olwalero kyatwetaaza feabafunye omukisa wali mukumuzinga oluvanyuma lwokumunaza alhamdulilah sheekha abadde muluni sheekha abadde mulungi saba allah mwyingiza ejjana tusinkanye naye mujana atuwa okulongosa wassalaamu aleikum warahmatu llahi wabarakatu eyanzizanyo shekh bosa olwobubaka obwo bwotusiza ku shekh nkate shekh nkater buli kigambo kyomwogerako kyamazima shek nkate dalasayinu gyabadde nayo wano emaze emyaka mingi naye nze bwenamala okusoma univesity nenkomawo wano sheekh namusanga asomesa era netusomesa naye ku kingifaizo naye bwewaitawo akaseera nampita nagamba shekkkyewalianga lwaki tosomesa basiramu nemugamba nti se katonda bakukituuty awo nga nzija nembuulira abasiramu nembasomesa nagamba yawula wakati wokubuulira nokusomesa nagamba ekitundu kyaffe kyetulina ababulize tulina bangi naye abasobola okusomesa tulibaki tuli batono naamba olina okutandika dalasa wano nintandika dalasa eylnabfhwy buli lmantambudde nenkomanabua naodama kuba ebyafetutambula olusi nmala emyezi ebirioliiwo naye ngahimayo enkulu kwekulaba nti tobanailmu abasiramu nibatagifuna mkmugaso allah asasire shekh smain nkata abakulembeze bobusiramu mukitundu kino mwena twongera okubaniriza ditrit azina mbalazeda shekh bashir luwenda mkadwaf mkuruweaenama shek baemieo aoyo aadmrwahek nkaawari rmm hekadiula akulira ebyazaka naye namulenge dawo shekh anas mivure akulira dawa mudistrict shekh marusbumba memba kuluciko lwa majisuulama olwa districti eno ne bamashekha abarala hekha akulira ebidala nebamashekha okuva mubitundu ebyenjaulo mukadde wafe hhaji sarimukajubi chamaa omuzikiti guno naye namulengedekaawo haji badr bagonza omuwanika w muzikiti naye namulengede ne alhaji bukandula naye namulabye waliawo abantu bangi okuva mubitundu ebyenjawulo abali wano abamu bavudde mubende abamu bavudde embalala abala bavudde kampala nalengeddeko dawa nabembaale mwebale kujja kwetaba mukuwerekera sheekh ismaili nkatono allah subhana wa taala nsaba namwe abasasul musera tujjakusaba abacyala insallah enirgndaalra

nagamba tulina okutandika sekendurwe kuno eyedini kwekugikolaki kwekugitandikao era emyaka jyonna jamaze nga amaze okusoma abadde musomesa musomero eryo jakusaba abaking fis obye inshaataala mutuse obubaka bwam akaseera kano amwe hmtr namulabyeo batuse obubaka bwabwe muhaar eno inshaalah taala wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amanya na mganga zainab senoga head teacher King yakengifahizo buye islamic secondary School. scool um, ekyamazima allah atugeeseza gezeso kunene ya King lyakengifahizo nzekamakogera sibanga dennganje yniza esomero naye kitufu bnatuka mukife ekyo nensinkanay enbeenabasomesa balalanasinana nalmuntumsanyufunyomtima gwange bingi ibadde byogerwa kusheei kubogezi bensinkanbgera naye walhbnanakbadekuwadde ekyobulimbabyona bitufu

okuva kumanda empaka friday ofise eyange yeno badda abadde inmusomo gwarikodi nga buli wakusau naye nga seetingira mfise mpaka amakola salam badeaamr eekayemuntu abadde gwe mumbeera gyomusuubiramuokuba nekitibwakyonakyona ngateyegulumiza bankusometubulira abaana mubusiramu bwafe abade asomesa abanaynanbana bamumanyirrayo nga omusomeso wabulijjo nga emuntu wavayonga tutekawo emisomojitambulannkusuka uganda naye ngaseekakugamba nti mmariamekitufu kirin temwetema bingi ngaesomero ilimu jenina enkakatakookubanga njisomeza abantu kitufu kisobola kogera byonayona naye seabadde muntu tasobola kunyonyola btendbanbimalayo ala wamujulidde ngatufundikira olusomanoolusembyo twai tulina entekatekanesomeo ngatuwangadde ngatulina suba sabnatukomako idadilve

nsasira nyo basomesa vange bona saf bakama bange etuvaituwangala neshei sabawallah banange vagume mbera sinyangu asalamalaykum warahmallah wabaraka oo bwe buvaka bwa hedminstres okuva kuking faiso sheikh javade akolera tuvasaside nyo tuvasasiride dala nayinshalah anawenebeganye nga temusobode bawereemukindayo gyeri insalahyatandik akaseera kano seb saba okurecgnisinga okutuka kwa ciamani wa cranschool asociation ekibikikuliraahamasomero ga cran school mu uganda sheek ahmad yahyarukwago atenga yaliko sentewekitongole ekikulira hia muugandaa abatude en nadala musaidi ybami twegazia nyo tufundefunde banafe abali eu baekfunaebaturako abantuinabangi laanga ewatue ooboa kwefunafua baoboe okuyingira bafuneko ebatula sebo hekhe murtaa kulengeda awo shekh anuar nawe nkulengeda awo ciamani wetwale lyenama alhajakimuluyulika nawe nakulengede esaidi awo yachikiride abayizi bashekhe abedubai naye mulengede awo nebamashekha abalala abatude mubifo byenjawulo besinalabawawe batude mwena tuvaniriza mityan0 fnnennaku zino tufunya okusomozebwa kunene nnyo nti mu myaka etaano gyokka ekitundu kyemityana tufiiriddwa baseeka kumpi nga b50

shekh yusufu nsimbe omwaka oguwedde twamufiirwa omukuba shekhe yali asomesa mukiyinda ekiseera kyekimu omwaka ogwavako emabe ganitufirwa shek ulwa matovu ate omwaka ogwavako emabe gantufirwa heek sudiki tnu kino tulina okusomozebwa kunene nyo kuluda lwabmaseka aemanyi nti ebitundu no ebim eyouyalo seaa olwensonga eyo baseeka abasigadde umityana bannangetwenyweze twegatte tusobole okulaba nga tutambuze obusiramu ubanga ewavudde sekankata kiyinza okutwalira ebanga ddenenyo waddenga tolesawamuekana naye okuletayo ayagala okwefananyirza bakolayinzaezaoa mukaddi waffe alhaja madakalanzi nakulengeddaawo gidda supmarket hajamis kibunga ciemani wa districti yemubende naye namulengedde ne vice rector wa nexas university naye namulengedde cirmani wa district omwami patrick mugisha naye namulengedde maya wa central division moni wato noverfred naye namulengedde ne maya wa bsimbi division musajja wa kabaka naye namulengedde mwami butebi owa butebi investment naye namulengedde ne dr anani ne gimesi naye namulengedde saide awo owatudde akaseera kano ngaabantu bakyajuruko okweyongerako wali owate nti gisembeze wali abakyalo abo basobole okubera nga bali mu h ayina obubaka bwonna bwozze nabwo obwa sente oba obwa kashi oba obwekiwandiko emeza eri wali insallahu taala mubutekao iinlahi taala akaseera kano nsaba mukkirize ko mc wange ye imamu kasozi bwe twakoze obwemsi ku mukolo guno ate naye m atutambuzeko mukanyomero akaddako insha allahu taalabeboebi

batai mwerava